Bamulekwa b'omugenzi yokana kasali yafa mu 1996 nga bakulembeddwa muhirwa Amosi Wilson Nakaweesi Robina Senyondo Wilson ne yofesi lukyamuzi batunuzza kitaabwe omuto muzeyi birinji Moses nga ye mukuza ebikalu bwebamulumiriza maaso gomulamuzi wa kkooti enkulu Mpigi Flavia Nabakoza olw'okweza ebyobusika byabwe bakola olukujjukujju ne boodi eyeggomba okusalamu ettaka okutwalako yiika 2007 tatata waffe yakiwuno mpanyiya nakozesa olukujjukujju nafulumya ekyapa ku ttaka lyaffe ate kitaali kituufu Bano babuulidde omulamuzi nti kitaabwe yafuna ekyapa ng'akozesa olukujjukujju n'akumpanya ettaka lyomugenzi eriwezaako yiika 2007 mukumpanya kubanga ebintu bino byagenda okubeera bwe kimu ng'akimanyi buli kimu ekitambula ne meeting yazitulangamu n'asayiningira n'obufaamanyi yabuleeta ng'asalawo tugabane ate we byekyusiza oluvannyuma mu 2018 nga bagamba bafunyeeko ekyapa bamulumiriza n'owebyettaka mu Gomba Rita Nakasi bombi ne basoberwa Bamulekwa okulinda Kaweesi era yawawaabira kitaabwe birinji bakiikiriddwa munnamateeka Bwanika George William Ngono abuulidde kkooti nti birinji tiyakoma kulemerwa kukuza baana bano n'okubalabirira ng'omukuza wabula n'ebyabwe yabyezza bujulizi busobodde okuvaayo obulaga nti mwami birinji yatwala ebintu ebyandibadde ebyabaana be n'abirigisitalinga n'abiza mmannya ge era ndowooza ekyo kkooti ejja kuba ekirabo esobole okubimusazaamu kubanga ye nga ye yalina obuvunaanyizibwa okukuuma ebintu by'abaana be ate n'abyeddiza n'abiwa abave omusango gwatandikira mu kkooti y'enakawa mu 2007 ng'olwaleero bamulekwa bafunye essanyu olwa kkooti empigi okutandika okuguwulira bulidde Bwanika agambye nti landi boodi y'eggomba bagivunaana okwekubaana n'omukuza birinji ne bakola ebyapa ku ttaka lya bamulekwa waliwo omuntu yalinako lease title Land board neekolako ebyapa ku ttaka lyoli ng'ate temusazizzaamu ono alina ekyapa kye kiri awo kya liizi okyonfuna ate neddira liizi tentakulaku neddira freehold y'abali bamwami birinji ne bajja ne bagabako freehold kati freehold bano ne bajja ne basalaasalamu ettaka oludda lw'omukuza n'akakiiko ebyettaka bagaanye okwogera kyokka munnamateeka waabwe ojambo bikyaki abadde atandise okutangaza ku nsonga z'ettaka lino ne bamusikawo There is no way we would have filed an inventory when it's important. But the council should state the stand. Yes, matter of fact. Tugenzeko kutaka eriyogerwako enakateete kirasi mu ggombola ye Madwe Gomba omukuba mulekwa muhirwa Amos Kasali n'alitulambuza bongedde okulajja na kkooti ebayambe bafuna obwenkanya ebintu byaffe agenda mu maaso na kubyonoona ente zaffe zifa bufi enjala tezikyalina we ziriira ffe bananyini ttaka Joseph Tinobe, yakusakedde gwe n'okulaba Bukedde TV.